Abatuuze b'ensambi abakunganye mu lukiiko okukubaganya ebirowoozo ku biteeberezebwa okuba amayembe ebibasuza tebeebase ebirudde nga biteganya abaana baabwe. Mwana wange ali bubi. Waliwo ononeebo naye yali bubi. Tegera. Waliwo omukazi abaana. Olukiiko luno luyitiddwa omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi e Kabalagala James Kesi n'akulira poliisi y'ensambi Gogonya Brian Tuhamize. Abatuuze balumiriza munnaabwe amanyiddwa nga Maama Mwesi okuleeta ebigambibwa okuba amayembe ebibamazeeko emirembe. Oyo mwana wa Mamenjo ne bamuleeta ne tumusabira awo. Tuba tuli mu musabira. Ngo mwana yagudde lya kalamba de ngatandika kuogera nti nze batusindika ani abaleta fe Maama Mwesi ye yatuleta yaloga kalema yaloga serwada na aloga disoni kati aloze ne gift echo ngato kyogedde omwana ono musabidde bemaze kumusabira nadde nguru naye nga abadde agambye tibivaawa. Maama Mwesi gwe balumiriza yeganye ebimwogerwako nti bamusibako matugambuzi kumulisango. Gina mikono gyange gino sikikwatangako ddagala wadde teri mbeera esobola kunzija ku Katonda enzija emunzija kwona ye kakati abaana bo bagamba nti kubanga sizaala muwala okuzaala omuwala so waati abaana mukama yakeera n'abampa. Olukiiko katalu gwe butaka olw'abatuuze abamu okwekandagana abalala okutandika okwogerera waggulu nga bagamba nti bakooye ebintu bino era ne basaba Mamafiina abayambe ku nsonga zino era nga balabiddwa nga bamukubira essimu n'abasuubiza okubayamba. Mamafiina bwabangaoyaloga namuleeta namuteekako yagenda okukisasuebyokwerinda bibeere birungi tusobole okukola ku nsonga zammwe. Mamafiina bw'atuukiriddwa ku nsonga zino atutegeezezza nga bw'agenda okufuba okulaba nga bazuula ekitigomya abantu bano. Bagumiikirize bafune ddala ekituufu kubanga ebiseera ebisinga oyinza okukwata enju y'omutuuze n'ogikoona oba n'okwata omuntu n'omwokya oba n'okwata omuntu n'omutuusaako obulabe naye nga si ye mutuufu gw'osuubirizaamu ate n'ovunaanibwa. Senfuma Josephine Innocent yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.